Bwe yamukubidde essimu Brown Sugar n'annumba ssaawa mwenda gwakiro era n'addamu n'aleka n'angamba oli luddawa. Ali luddawa mukwate mukube. Naye ng'olowooza obuzibu buva ku ki? Obuzibu simanyi ze Brown Sugar kyanjagaza. Oba ndabika yange nungi nze simanyi. Nandirodi bamugamba dda twamukubira n'essimu. Koye. Yabakuba n'abavuma. Ndabakubira essimu n'abavuma. Kana ndio naye tamwagala yamunyaga sente ze. Naye ng'ate akyakomawo. Akyakomawo. Ale lwaki mukama wange? Ekongezo? Yesebo. Sina kyengenda zogerako. Ku simu. Olulala n'angamba oyo shiro yeyanjagalira bba wange oba nsonga za Sipapa kubanga nze bba oyo mukyala nali simumanyi kati oba nsonga zali za Sipapa namugamba yatugamba waliyo abawala abanyarwanda oli yali mulungi nnyo era ng'afaanana ng'oyo shira n'obutono n'efiga buli kimu oyo omuganda buli wamulaba nze mpulira n'obusungu mba ndabamu oli omusajja wange ne bwe tuba tufulumye ng'abayinza okutuulawo ku mulyango kubanga ye Brown Sugar akozesa ebiragalagala akozesa enjaga akozesa ebyaddala akozesa buwala jibu n'obwalayisi n'akozesa n'obugolo n'abuteeka wansi w'olulimi awo ne ziviirako ddala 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 waya ng'ayagala lutalo lw'amaanyi shira ne muddusa mu ddwaliro nga n'obulamu bugenda kubanga olunaku eyali amusse ate yali yamupromisinga n'omupromisinga naliwo yamugamba gwe shira nja kuwa obutwa wallahi yamugamba ngenda muwa obutwa nze ngaba obutwa nze ate tosobola na kumanya n'amupromisinga n'alekanira waguru n'amugamba ate ngenda kukutta nalawulidde nga agamba byomugamba tabitegeera abitegeera bannaye abimanyi njogera mazima tusobola n'okukwata ekitabo ekitukuvu ne mulumiriza ne mu kkooti nze sisobola kuwaayiriza muntu nti tumukulaba takulabanga nako bannange nsobola n'okukwata ekitabo ekitukuvu ne tugenda ne woolamu w'omulamuzi ne ndayira nze siwaayiriza muntu kati nakati akyali yawo abeerayo naye yeekweka nati ngamba nakati saa zino ne kati abaddeyo mu nnyumba naye simanyi namuwidde kiro ssaawa mwenda nga bali mu kunvuma ne kati gy'ali ne kati mukwano gwe tamukweke gy'ali kati lwaki tosengukawo yisobola okusenguka omuntu tasobola kunsengulawo omuntu ng'oyo kubanga teri muntu alina buyinza bulamu bwa munne okuva omuntu ovudde mu muzigo osenguse ki ekimukomyawo mugundi ki ekimukomyawo kwegya emizigo gye yavaawo ekitegeeza era kiddala kituufu ayagala kutta munne kale oli ku lubogola simu empologoma ennungi eddembe najo sinzira okubate ng'otuwuliriza oli ku Uganda Byogere mukutu gwa YouTube nkubiza subscribing sharing commenting asa kuno kunza mukutu gwa Uganda Byogere tugamba ati naye mu buli mbeere okola na sigatira ku nsaba kuvumbulira nsonga asa kuno kuwa emboozi ezitali za bulijjo nze Kakalaamu the answer athali ku kamera tuli ndi wano ku UPRS Uganda Performing Rights Society ekitongole ekigezaako okukwata kikuŋŋaanyiriza bannabitone essente oba abiyizi byabwe okubifunamu ejjamba gyebugyewaga bawedde so munabitone enena nga tunakwate ng'otuukirako ku UPRS wano ebukotomasiga radio simba osobola okukwate ng'ojja nebakuluŋŋamya n'osobola okukwata ekinuma kitambulya ddala bulungi nnyo nyongera okukwata yakujjukiza ku banaffe aba Bibi oganika natural product bano yakambako okuzigula mubiri sukaali pressure ulcers naawe yakwesaako ku nkola ya masturbation so okukwata yogenda ku Bibi oganika aliku access building baga road Dr. Senjobe naasobola okukwata ng'akujjanjaba mpola nyongera okujjukizaako ku Sheikh Kamil Kakomo yalomba dduwa atawanyizibwa ensonga ez'enjawulo ensonga zakwebuuza osobola okukwate ng'omutuukirira Sseruganda oyo naasobola okukwate ng'akujjanjaba ng'akutereeza ng'akulungamya of course kabulengwa nansana gy'asinziira naasobola okukwate ng'akuyamba naye osobola okukwate ng'o whatsapping oba n'okuba ku nnamba yaawo nakudirectinga bulungi naasobola okukwate ng'omusisinkana bulungi mpolampola club 7x webusiika kujjukiza nti ayina birthday parties ayina meeting ez'emikolo of course nawe yeetaaga okubate nga ogendo digidako okwo okucakala kuzigira Muzigizi club 7x webusiikaawo kyekifo kyosa okubate ogenda n'ocakala mpolampola security space everything is okay osobola okubate ogendayo ebusiika abantu bezira obwegayaza
Royal Triangle yonayona awe chigwere busika. Abantu be South Africa na kuzomweza abiri musambo mwezi ogwomunana Lydia Jasmine yajao msaba busabi okwatega mu mwega tako mu kifuba kita Copan Mix mu Rand Bagao kuinga Rand bisatu Rand bitano Rand 15. SN Power SN Cash SN Powers Cash Madam takone DJ Classroom bategese ugenda iyo kunoso kwatengo chakala mpula mpula. Now, una kulalio show je tugendo kubate nga tukwatako insonga ya kwe mulugunya. Tuino mchala, atwega seko na kulwalero. Womulaba, ainazi kandra, ilane mbeda jarimo ilabiko kubanga sinunji. Ino muntu omu galumiriza ya mkakanyeko na mkuba, nga simula ya brown sugar. Obuzibu wanabona wewavude, mwageno tunyumiza, nenge jeva atuse kulinisa. Kwa niliza kwenye nyawa? Mwanya gangi mpitashira mbeda busega mchivu mbiro. Ninyawe. Sande zari sawa emweza kaungezi na rin furuma geti wendi. Mm. Brown sugar ina waru waka duka kebanyu era mwao mwende katini. Nibampita shira jiangu. Katuwa ngamba ambu jiangu. Kwa ye brown sugar kakawala kira gachika babironi. Tiba ngamba muka babironi. Kwa mkwano ga brown sugar ina kaduka na agamba. Shia na wila brown sugar ngamba ya gara kabake kanukabela. Na kone ngamba nga kwa mkatuwa la wakona nububi. Mm. Mkatuwa la wakona kafana. Binavayo na ngamba mwana nalima njibi ya kusaga na mbaka na mkuba wansi. Na ntuga. Na nemela kwa sistange ya mjianzi jayo. Shia na wili kanawe. From nowhere mtu watani kideo kutuga. Na ntuga na ngamba wacho ugira bote ukabagu bawa ange mwana. Na ntuga na nemela kwa. Na ngamba njana kuta. Nemugama. Etenze ndi na mulogo. Nemugama zenja kutu usayo nembia maulire. Katono nyo. Mwari mwemanyi kwa bifo? Kaite tuwemanyi, yari apangisa kumiziga wa mochihumbire usega wende. Fefu wa musoko kujia. Na vau na jia spesifika la akumye kuwa mwe? Akumyewe, ilanti katia inao mkwano guwa mwleta inakaduka mwebanyuero mwenge. Checha amujao? Mbobala ndio liyaita muwa mazi. Checha amujao mazigari. Bari baba saramazi checha amujao nenga vya nimezi jara ndio diye miezo esatu. Kumisaya wala kuda uninge ingatibayi imba? Waina waka baki. Sekali kampangi sisi busega mchivu mbila. Bawe sika baki. Waina waka bawe. Mm. Mm. Yali ya mpangi sisi zao. Mm. Nga sita ata samu. Nga sita ata samu. Yita ata samu timamula bakao. Ata samu simula bakao. Na ine gulonare sababu kedika chaina mkwano gwe na mkubile simu. Mboya mkubide simu brown sugar na numba sawa mwenda guachire na damu na alika. Na ngambo aliru dawa. Aliru dawa mkwate mkube. Nye bolozo ubuzi uva kuchi? Ubuzi busimanyi ze brown sugar chanja gaza. Mboya ndabika yange nunji ze simanyi. Mzena umuze. Ayagara nyo kuatagana na angi. Yagende. Mzachira simu agara kawe mula nyo. Yagenda na ampe mule. Bigambo sili na nabii sakumu mpeo. Ngamu yomba. Ngati yomba. Mboya jyo kuntu gira ine bigambo ya yogire biyobu wemu. Kati kati chimbuza shira. Mwaya gala kuomu. Ndiyo brown sugar saka na kukubawu. Simani wachi ya mpara. Noba ndabika ya nge simani. Mda kanti umpuala speed. Mbasi na kumala ichi uzo nudamu. Mwaya gala kuomu. Ndiyo simani. Sina msaja gwina inja gaduwa brown sugar. Ndiyo simani chichi afana ange. Nye. Ate sista, uyeta mulina kubuzivu. Awina kubuweka. Awina kubuze. Ngoli mfumba wodi. Mela ni sista wange. Aina ulide konga, uliwa segu yangu ogamba nti. Mulino, aino msajia guwakula angira guwamufana nile. Msajia chi. Nende ya tuga ambako, ya ina mkwano gwe, yali anfana na. Yaina mkwano gwe. Yaina mkwano gwe omuwala. Mhm. Just namwagalira bawe. Kati nangamba yomuwala yali akufanana naye yali mkwano gwange yampisa bubi nnyo. Roza bwanda bwe kifananye kimufananira munze. Waru omwala mbwe yagala sipapa. Bwe bakituufu nze sibimanyi. Nga yali mkwano gwe. Yali mkwano gwe. So, yes, papa timumula banga, timumula baka. Yes, papa simumanyi, simanyi na buwafana na. Anti nga, timumula baka uka. Simumula banga ko. Kati wafudeyo kwe kubiru mulanga ngembele tami. Baku kubye nyo, ya kubye nyo. Ya ntuze, nengenda kudwayo, nengenda kupolisi. Na kutulane blouse, polisi nengamba genda mudua lido. Nengamba reference, weyampa de reference. Polisi nengamba ujako mawe nchasa wa satu.
Bwenagenda mu ddwaliro era enkeera ne bakomawo ne batuvumira ku ddirisa ne ngamba kangende ne kubira omulanga ku mukubukedde. Nanti kati ye nga ye Brown Sugar mungamba osi wasula yali abeerawo jasaina mukwano gwa muleetawo mukwano gwa atya mulenzi muwala ayina wakaduuka okaduuka katono gw'okola mulimu ki nze nkolerawo mu kibumbiro osiba waka na buviiri na bizigo nze sisiba waka leero lwe nkusanzeewo badde just mwafunyefunye butakayi nze omazeewo wiiki mbadde sikyabeerawo nga lwaki awo mbadde sikyabeerawo kale nnyo nga Brown Sugar yakulemisa nga si yeye nse kulaba lwaki omulemeddeko mwadde maye byawedde nga abakyala n'abakyala nze njagala nsasula obulamu bwange yantuga nnyo mu ddwaliro bammanja ssente za gundi za treatment meka buli mpisa bagikubira emitwalo ebiri kitundu nafunamu n'okuziyira nakwata ne blauzi yange n'agisala kati awo wamu oyinza mmonyenyawo nga meka tulina bimalira mu mateeka ebyo byonna sibo toyagala bidisi kwenye mateeka baveeyo banyambe kuba ayitiridde amanyi n'okukomawo ekiro n'anvuma ebyo byeto biropera ku landi roodi lwaki tobimuloopirako landi roodi baamugamba dda twamukubira n'essimu komu koye yabakuba n'abavuma nga bakubira essimu n'abavuma era landi roodi naye tamwagala yamunyaga ssente ze naye ng'ate akyakomawo akyakomawo kati ye Brown Sugar wakoma wawo kunywa na kwebaka bwebasi wakoma wawo kunywa ya nokubira abantu kerere ekiro ana abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere n'abatuwuliriza ensonga z'omukyalo ono ziri brief naye nga nawulidde nga agamba byomugamba tabitegeera abitegeera bannaye abimanyi njogera mazima tusobola n'okukwata ekitabo ekitukuvu ne mulumiriza ne mu kkooti nze sisobola kuwaayiriza muntu nti tumukulaba takulabanga nako bannange nsobola n'okukwata ekitabo ekitukuvu ne tugenda ne w'omulamuzi ne ndayira nze siwaayiriza muntu kati nakati akyali yaawo abeerayo naye yeekweka nati ngamba nakati saa zino ne kati abaddeyo mu nnyumba naye sima inamuwidde kiro ssaawa mwenda nga bali mu kunvuma ne kati gyali ne kati mukwano gwe tamukweke gyali kati lwaki tosengukawo yisobola kusenguka omuntu asobola kunsengulawo omuntu ng'oyo kubanga teri muntu alina buyinza bulamu bwa munne teri muntu ali waggulu w'amateeka kati Brown Sugar gwe tuba tunoonyako tulabe oba anaafunika tulina kugenda wanyinyini wa mulamuza nti kati yeegaana fena fena tukwata ebitabo ebitukuvu ne tulayira nze byonjogera bya mazima nze siwaayiriza kati ate eno kanula yatuuse etya wazirise no nabadde omukanguja wala ne ngendako mu ddwaliro ne bankubamu gundi eddagala naye waliwo kyesitategedde lwakuba nti waliwo woyanguwa okuddamu ansa nti weyakuyita sooko gye teyakubulya kiki yali akugamba no mukwano gwe yeyabireeta n'angamba nawira mwagala Brown Sugar kabaka kali kampangisizaawo ne mugamba nga kabaka nga nkagaza kikonna n'obubi kaabi n'angamba mwana tonfunira bba wange najja nangwa mu kifuba n'antuga wamulaba ku bbaawe yali bubi kati baavaawo banabana ne bbaawe lumu nyumba neebale musasula nze Brown Sugar yasenguka busenguse kubanga bwe yasenguka ssaaliwo nalina mu ttawuni nagenda okudda nga ennyumba eri empty awo nono temwalina buzibu awo tetwalina bweyabeerawoddawo nga abeera mu nnyumba yeekweka abeera yeebase tewali muntu wadde n'omu amulaba era nga mbeera ze nnungi awo gabeera mu nnyumba awo bayita fuluma obuzibu businze kuvaayo naye nga era n'okulaba akulaba naye nga takulinaako buzibu kale n'okundaba yali andaba naye nze nga simwewa oba mu mpaka za bulungi zenzibabonyabonya kuba naye siye mukazi omubi ndasa akola competition na mukazi mukulu oyo oyo alabyerabya abasajja
Nasa akura competition na mukazi what? Oyo mukazi mukuru nyo kunze. Nti mukuru nyo nyo chingao. Nti mukuru nyo. Kakati. Ngo tunude mu kamera nga bakuulira kyoyagala Brown Sugar kusasule kinachi. Nakana sasule obudde bwange bonna bwembwemaze. N'obuli mbona bona bona bwempisemu. Sikyakwa n'obuli mbona bona bona bwempisemu. Nyenda boli fine nawe shira. Ndaba wazeewo dda. Nazeewo naye kino nasuze bubi omukangu jawara. Ono yakujjanjaba. Mbeera naye. Waliwo kwolwo olunaku. Soko tubuulire kandi kandi shira inengiri adusa adusa mangu ebintu abidusa mangu walo bisitategede yogerera ngo tuko kale ya ensonge yali okolo lunako akugirewo bine Nebulungi kuba shira yala biko kuba ina bulumibwe bulala ati ne yale yabo biwabonya Ensonga ensonga yava kale Brown Sugar yave mabeganga labika alina olutalo lwayagala okukola ku sister wange Shila kubanga newe yali yapangisa we Mizigo still nga ina olutalo lwali runene nze sirabikidde ku mpeo naye eddoboozi lyange egundi eno olutalo olwo lwali runene yatuukanga n'ekiseera n'agamba mbufe twagambanga abantu nti yaleekanya music which was wrong ye yasanga yoba yoba yalaba oba yagenda okulaba oba nga tumusinga kubanga nze era ndaba Brown Sugar bulayika olutalo lwe yali akola alabika era yali alabira ddaladaladala nga bulungi kubanga ye yali yarabikira ddaladaladala nga wala neyaddaladala sister wange ng'olutalo ne bwe tuba tufulumye ng'abayinza okutuulawo ku mulyango kubanga ye Brown Sugar akozesa ebiragalagala akozesa enjaga akozesa ebyaddala akozesa buwala jibu n'obwala isi n'akozesa n'obugolo n'abuteeka wansi w'olulimi awo ne ziviirako ddaladaladala waya ng'ayagala lutalo lw'amaanyi kati nze yansanga n'angamba Maria nina ekikazi eyo kye nakuba eyo ku Mizigo n'addukayo era nakyo kyalina erinnyanga liryo kati nagenda okulaba ng'embeera ze zibeera za kupangulukuka buli ssaawa saayagala kumusembeza wadde yali neighbor nayagalanga ye lwakuba yampulira oba olutalo yali alugudde ku famire eyo nanze simanyi kati nze bwe natambula bwenti patuba tufuluma kubanga ffe tubeera waggulu ku madaala tubeera eri waggulu bo babeera wansi kasita tukkirira naye nga waliwo waggulu ne wansi kasita tukkirira bwetti amadaala tuba tuyitawo bwetti ku mulyango gwe atandikira okuleekaana waggulu mumumanyi effujjo ndowooza nze oyo mukazi nali simumanyi nawulira buwulizi ndowooza ku mawulire okumanya mbu ye Brown Sugar onooluyimba lyo kubanga nze nali siri interested ku nnyimba ze azin kale ebyo ebyabo abo baserebu nze saayagala nakumanya nalwawo n'okutegerawo ku Mizigo mbu ye Brown Sugar kubanga ebiseera ebisinga yali ayambalanga basiraamu kwebikkirira kuteekako nkofiira kubuzaabuza nfaana naye kati ffe tetwayagala nnyo kumwewa olutalo n'aluggulawo olutalo n'aluggulawo okutuuka lwe yasenguka awo nga landlord yamubanja emyezi esatu n'adduka landlord teyamusonyiwa kubanga yadduka buddusi nyinza n'obbawa enamba ya landlord ne mumubuuza byonna n'ababuulira kaakati buli bwe yalabanga Shira oba yamulumyanga mutima nze simanyi olulala n'aŋŋamba oyo Shira oyo yanjagalira bba wange oba nsonga za Sipapa kubanga nze bba oyo mukyala nali simumanyi kati oba nsonga zaali za Sipapa namugamba yatugamba waliyo abawala abanyarwanda oli yali mulungi nnyo era ng'afaanana ng'oyo Shira n'obutono n'efiga buli kimu oyo omuganda buli wamulaba nze mpulira n'obusungu mba ndabamu oli omusajja wange kati munnange olutalo ne lutandika bwe lutyo n'asenguka kati bwe yasenguka n'agenda kati waliwo awo ekikazi kibeera omukazi abeera awo Mupangisa naye n'abeera awo yali abeera naffe awo ng'asooka wali ku nnyumba n'apangisa ne bakola edduuka
kati eduka eryo lyerirese zizinga naye nga baba gamba Land Road bapangisiza duka sibala Land Road yamanyi bapangisawo duka naye nga bapangisawo bala kati eri ebala lyerirese obuzibu basura bawemula asura nyono walaji olumalo kunyo walaji nebuno obugoro natandika okutuwemula kati mukutuwemula okwo lunaku lwabadde lukedde ku makya ne basiibaawo kubanga bo walaji bamukeera bukeezi Brown Sugar talina mulimu kati walaji bwe yamukeera obukeezi zaali ziwera ssaawanga emu tufuluma ne sisita wange muki tufuluma ne sisita wange mu gate Sister wange aba atambula bwati kati oyo omukyala alina akaduuka ng'ayita hallo ng'ayita Shila nga Shila tabanyaga Shila ye ng'atambula butambuzi kubanga ebisinzira be yali ayogera nga Shila tayagala kumweteekako ye Shila n'atambula nedda simwewulize naye embeera Brown Sugar gye yali ayagala ennyo okumuyisaamu yali mbi nnyo embeera gye yamuyisaamu yali mbi nnyo nga Shila tayagala kumwesi kati Shila tuba tufuluma bwetu tigeeti Shila afuluma ng'oli omukyala ayita Shila lwaki weewulira mu Babiloni gwe nga Shila amugamba nedda seewulira nga Shila akyuka emabega kati ngo ya mukyala aleekaana waggulu ng'amugamba gwe Shila olaba ne gundi oyo ne ani gwe Shila oyagala nebba wa Brown Sugar gwa mwagala ko Shila nedda saagala te munyingize mwebyonza omusajja gwe mungamba nze simumanyi ate ne bwafaanana simumanyi n'agamba nze omusajja siraba na bwafaanana sikalabanga ko saagala na kumanya na bwafaanana oyo omusajja raba inaina n'agamba nze simumanyi ku lw'obusungu obungi ye Shila yafuluma bufulumi kigambo namugamba ndeka nze obwo busajja bo simumanyi nawe bufaanana bulayika bufaanana nabo bibu butunula na bulala just ye ono yakubawo obugambo lwa busungu kubanga ye Brown Sugar yatandika okumwatakinga kuvadda kati omanye embeera y'omuntu nga akuwayiriza kati omuntu bwaya responding kati ono naye bwe yakikola kati okuva olwo kati olwamala ono yali teyetegekedde Brown Sugar yamuva mabega ku mwana lwaki okuba bino omanye bino ebyogera bino ebyekiyaye mwana lwaki onvumira omusajja nze ku musajja nfiirawo nasikambula Shila ono tamanyi ono ye yayogera bwogezi kubanga ye Brown Sugar fe kituufu tumanyi ayina abasajja bangi tetumanyi musajja mutuufu kituufu kati ono omukyala ono Shila bwe yatambula era yabaleetanga ng'oluusi tasulawo agenda ennyumba yalinganga loogi ndowooza kale kankitegeeze bwentyo kati ono Shila bwe yatuukanga na manya Shila yali tategedde attack kubanga yamwatakingira kuva mabegono yali atambula afuruma bwati geti akabala kali awo kumpi ne geti ebweru kw'okumutakingira emabega yamusikene emabega kati ono okukyuka bwati talina bwane bwaya defending nga Brown Sugar amugudde mu bulago ali wansi amutuga kati ono bwe yalaba ng'omukyala ali mu kumutuga ono ndoza mukwerwanako yasika nviiri okumumalamu amaanyi yaosika Brown Sugar enviiri naye kati ate Brown Sugar namwatakinga nnyo yali ayagala kuluma mimwa gya Shila oba negyo emimwa nagyo alaba oba gimusinga obulungi nze simanyi mujja kunsonyiwa bawulize naye nze olutalo bambi simanyi oba lufanako obulungi oba naku basajja kati munnange ng'akwata Shila namumujjako ng'ono omukka agujja walangaziira kati bwe namugjawo bwenti oyo omukazi naye najja oyo mukwano gwa Brown Sugar naye ng'ayagala kumwatakinga nemba stopinga nemugamba nedda kati Shila ng'akola ng'omukka tubaka bubasi nemukwatirira kukuba oba twasanga namukyala tetumumanyi naye n'akwata oludda lumu netumudusa mu poliisi budde bwakiro ssaawa nga bbiri awo kitundu yatandika omwatakinga ssaawa emu kitundu kubanga yamumalirako obudde kati bwe twamutwala ku poliisi yalaba embeera mbi yaŋŋamba nyabo sooka otwale omulwadde mu ddwaliro n'atuwa mangu reference nemugamba sooka otuwafande bakwate omuki omuzzi w'emisango ko oli nedda afande omukazi taliiwo budde bwakiro mujja kudda enkya sooka otaase obulamu bwani bwaya Shila Shila nemudusa mu ddwaliro
nga n'obulamu bugenda kubanga olunaku yali amusebusi ate yali yamupromisinga n'omupromisinga naliwo yamugamba gwe shira nja kuwa obutwa wallahi yamugamba ngenda muwa obutwa nze ngaba obutwa nze ate tosobola nakumanya n'amupromisinga nalekanira waguru n'amugamba ate ngenda kukutta shira n'angamba banange ngenda kwekubira enduru mu mawulire bantaase kubanga omukazi oyo ekintu kyofulumiza mu kalimu ako osanga kinatuukirira kubanga omukazi okuva omuntu ovudde mu muzigo osenguse ki ekimukomyawo muba mugundi ki ekimukomyawo kwegya emizigo gye yavaawo ekitegeeza era kiddala kituufu ayagala kutta munne byebo basebo bye nninawo shira alina byayogedde bitaliimu byebyadde bikulemye okwogera ebyo toli muntu wabigambo nedanse kale omukanguja wala okyali mulwadde nakati bino byonna byaliwo ddi maria ebyo byonna byaliwo ebyo byonna byaliwo ku sande ekiro ku easter sande eno yenyininyininyini eno gye twakavaamu wali bakumalawo ku polisi mwafuna reference ku polisi naye bangamba mbu abaserikale tebaliwo nja kujja enkya kati nze kyantwala mu byamawulire yakomawo era ku makira ne batuvumira ku ddirisa ekyo kyabaddewo sijjo ekiro nyojjo ku makya ate n'ekiro ne bannumba ssaawa mwenda ogw'ekiro ate eggulo bazze ssaawa mwenda ogw'ekiro kakyegeze ennaku ssatu ez'omulimiwana nga bakomawo bakomawo ne bantawaanya ne bantiisatiisa ne bakoona n'oluggi nga bamugamba nga bakoona oluggi nga bamugamba fuluma gwe shira fuluma tukongere oba mawulire tetugenda kutya tujja kwegaana ebya ddala naze ssaawa mwenda kubanga mukwano gwe yalaba ababukedde n'amukubira essimu ono oba yabadde yeekwese wayaze ssaawa mwenda nabadde neebase ne mazijja ne mu buliri naze balekana omukubireko okutongereko naye fulani oba ddala kituufu bino abimanyi oba ddala kituufu bino abimanyi kubanga waliwo kyogamba baaliwo ttema eggambo naye landiredi mubanga mwagala oredi mwamuloopirako mugambye nakati tumuleseeyo Brown Sugar abadde munda mu nyumba Brown Sugar abaddeyo wankubidde essimu n'ongamba muzze abadde naku shedi ng'ayimiridde ne baleekaanira waggulu n'oyo omukyala ng'oyo omukyala agamba mbu abeerengawo wini nywanji naye abavume wini nywanji mbu oli wini nywanji oli omuyimbi embu naye abavume n'amugamba kati abo bavume mbadde mpitawo bwenti kati wemwadde mufuluma boogedde bigambo ki nga muvaayo mukikomyo era ababadde bali mu kuyomba nga bali mu kuwemula babagamba genda oba badde bamanyi shira agenda kubaleetera poliisi kwegamba ye shira bamumaliddeko ddala emirembe ebyo sebo kalisokuyogeremuoko naye shira ogaye tosobola kuva mu kikomera tosobola kusenguka tewali muntu ali waggulu w'amateeka sebo anti embeera bulamu bwo obanga buli mu matiga lwaki obulamu mbukubira gavumenti ajja kunyamba oba kakabala ke balina mulandu babagobewo oba akabala akaliwo nako bakaggyewo kati omusajja ogenda kwogera naye nti ngeseko omuntu alo waliwo akwagala ssebo alo mukama wange gyebaleko ssebo kale ssebo naye gyebale kale taata nze bampita kakalaamu kani radio simba waliwo ensonga eziri ewakaawo naye simanyi oba bazikugambako waliwo omuyimbi mbw ali mu kikomero mbamuyita Brown Sugar waliwo ne mupangisa bamuyita Shira yazze mu mawulire nga alaga nti atiisibwa olw'omuyimbi oyo naye bagamba nti ensonga ezo bazituusaako gy'oli mbwate omuntu yava mu kikomera mbu ng'akulumya emyezi esatu naye tebamanyi lwaki akyakumawo mu kikomera ale lwaki mukama wange ensonga ezo esebo ku simu ensonga nyangu nyonyonyonyo Shira tomumanyi ng'omupangisaawo
Maria Lada. Maria. Maria Pomani. Hey. I'm going to go to the house. Kati nsebolo kunonyako mu buntu twogera kubona munno abapangisa bali kakalaamu ndo kadonoya ndakubira ku program ku Taata denga ajulira that's all mpuli de sebo mukama wange waji sebo nze ku Taata denga kubera ko irandura ko nga mpuliriza eto kyenkubulide ko mukama wange kale munaye naba pangisabo tebali mumbera nnunje batisibwa kyemadde kugamba ko ekyo nakyo kimanyi ngenda kutya mona izingera neyanziza kale sebo kale shira gundi di city eri mumanyaga nyumba musaso eri mugeyange eri mumanyago yes sebo shira osoma okolazi asomerera nviri yao mu kibumbiro tofumbirwangako Watch. Just in your phone, I say, it's not set out. I don't know, we never got to know, Mammy. What do you mean? You know, Mammy, how are you? Never say, I'm so weird. Let us phone up and you know, Mosadia Mzum, what do you mean? Yeah, you know, one day, I'm saying now, Mosadia. You know, boy, you know, Mammy. I'm saying now, one. So, one of you got to know, or you walk a set up at on you. Uwe gendeda. Mukama wanaba nso kosa zanji ya genda. Kale. Mio chumwami nga mchimbu za nyo. Andi kati mune tuga mbamu. Wadda la chitufu waliwe chibaluanya na chanda. Wali. Kale. Na yutu sipapati wa mulaba ku. Walito mbani. Sipapati si mumani. Simulaba. Kale mulaba mumaulide. Na yesi mulaba angako. In person. Kutumumani. Kale, Shira tulina ye, ni Maria tulina ye, Maria tayaga alabikira mu kamera, nena ye tulina ye. Shira alaga mukosefu up to now. Achai nobulumi, ni wankubadde nga tugenda geza kukunonya kone side of story, tunonye koko ku Brown Sugar tuwebi ya gamba. Chenzi kikizikiza chiyo gedeko ne seguya, nga agamba nti Shira tamumani. Nwe ba mugambo sula tamanyiwo era no kumukuba tamukubangako iki kya badageza ko kubatenga yugana nina yiragaza ko kwatera munonya ko turaba solo kumpayana ekintu ekirala mugiriya mo benda nambade sabo tusibulu shida muno bakabu busembayo mwakabango busembayo nzenjagara omuntu yena ino mukuru wa government yabiyingiremu tewali mtu wali wansi waguruwa amateeka batuyambe banange Zenange mbadde nsaba bwenkanya kubanga ye Brown Sugar roza bwali serebu oba muyimbi ajagenda alinyirira abantu abatalina musango ajagenda yepangulula ngasanga buli omu amukuba obubaka buno nkubiriza Brown Sugar lekera okubera ng'olinyirira banno ng'obeera oyagala buli lunaku okutankula entalo ng'olwana tolina tteeka likuba muntu Ate, togenda kuri nyirira bantu lwa kuba oli serebu oli muyimbi. Fena tuli chenkanyi, fena mukama yatutonda nga tuli muntu omu. Teri agenda kuwanika waguru kubera nga yegulumiza nga abera ali nyirira banne. Webwo bubaka bwennina. Kale, Lwakutuga yange Uganda takumira mpera abankumira.